Mugamba mutya mwe mwenna abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe, kyembasaba mugende maaso n'ogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. N'ekirala, likinga video. Kati olunaku olwaleero njagadde mbawe ku ddagala erigenda obbayamba, naddala mu abalina zi bizinensi, osobola okunyweza bakasitoma abo. Njagadde nkufunire ku ddagala lino, ligenda kuba likuyamba bulungi nnyo. Eddagala singa onaaba olikoze bulungi, kigenda kuba kikuyambira ddala bulungi. Kakati eddagala ly'ogenda okukozesaako lye lino ng'oyagala okukomyawo bakasitoma abo abaakubulako edda wamu n'okunyweza abo b'olina. Kati eddagala ly'ogenda okukozesa, nkusaba ofune gwe bayita muzuukizi. Funa muzuukizi bulungi nnyo, ofune ne kayaayaana, bifune bibiri. Ku muzuukizi funa ebikoola, ofune n'emirandira. Muzuukizi ate kayaayaana, funa bikoola, ofune n'obumuli bulungi nnyo. Nkusaba obikaze bikale bulungi, naye bikalize mu nnyumba, bikalize mu nnyumba oba mu kisiikirize bikale bulungi nnyo. Bwe bimala okukala, nkusaba obikolemu ensaano. Oba tosobodde kukolamu nsaano, bireete nga bikaze bulungi nnyo. Funa oluggyo oba akabaati oba akasowaani nga tekajja kuggya muliro, teekako amanda g'omuliro bulungi nnyo, teeka mu bizinensi yo. Osobola okuteeka mu mulyango oba n'oteeka okumpi n'omulyango ng'oli munda mu bizinensi yo. Kati nkusaba oteekeko eddagala eryo, bigatte wamu, tandika obbiteeka ku muliro gw'otadde ku kasowaani oba ku luggyo oba ku kabaati, tandika okuteeka ku manda g'omuliro ago. Teekako eddagala eryo linyooke nga linyookera mu bizinensi yo ng'omukka bwe gufuluma ebweru. Nkusaba obeere ng'olaamiriza nga bwe gunyooka. Osobola okugamba bw'oti: Muzuukizi, zuukiza bakasitoma bange abambulako bakomewo baddemu bayaayaanire ebintu byange bye ntunda. Bw'otyo beera ng'oyogera ng'omukka bwe gugenda mu maaso. Muzuukizi, zuukiza emikisa gyange. Bw'otyo beera ng'olaamiriza bw'otyo ng'eno eddagala we linyooka, w'olitereeza ku manda nga bw'oyogera bw'otyo bw'otyo nti bakasitoma bange abambulako edda bakomewo baddemu bayaayaanire ebintu byange. Kigenda kuba kikuyamba. Gezaako okulaba nga weerwanako. Manye ensi eno tubeerawo na kwerwanako okulaba ng'ofuna k'oyagala, okufuna ku kasente. Gezaako okulaba nga bakasitoma abo abaakubulako edda nga bagezaako okukomawo. Bangi mwogera nnyo n'ogamba nti bwe nali ntandika bizinensi eno nalina bakasitoma bangi naye bambulako, tebakyayagala kungulako, bampitako buyisi. Gezaako okulaba ng'okola eddagala eryo, naye n'ekirala bizinensi zammwe muzinaaze, kijja kuba kirungi nnyo. Bwe kityo bwe kiri. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. N'ekirala, likinga video mbeere bulungi, mweraba.